Mabbe buli kimu sirabye mawulire nange abatemu ba people power muri batemo. You wanted to kill me. Mwasuze mutya ku Sunday basiramu bannange ennaku ngetujjudde obulwadde bulingo obulonda mubaseeka bokka. La hawla sadida ya rabbul alamin. Baseeka bange bonna abantu b'ekitiibwa bagenze baggwawo ne kati ne Haji Kirunda Kiveyi Jinja, my very good friend, mentor, byonna omanyi nze Haji Kirunda Kiveyi Jinja tumanyiganye nnyo ye best friend wa ambassador Yunus Khalid Kinene. Era namutegezeza ka ambassador ne mugamba Haji mukwano gwa awumodde mirembe Alhaji Kirunda Kiveyi Jinja, Deputy Prime Minister wa Uganda, the third Deputy Prime Minister, yasobodde wummula. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Naye ennaku yeetoolodde obusiraamu. Mungu tukiririza ffe mu kufa tuyinza kugamba kirala, naye otukutte mu wiiki eno. Alhaji Nasante Yogese Bagala tuba twakamala, Sheikh Anas Kalisa tuba twakamala, ate n'otwala Sheikh n'okumuzaata tuba twakamala. Wallahi ate ne Haji Kiveyi Jinja mpulira ne Sheikh gugwali bubi. Kiki ekigudde mu busiraamu? Abasiraamu tebafa ku corona? Kiki? Kuba Haji Kirunda Kiveyi Jinja yafudde corona, ekyo kyo nkimanyi. Sheikh Muzaata yafa corona, ekyo nkimanyi. Sebagala yafa buugi, bali bakamulongoosa ekyenda nanywa obuugi obwokya nafa. Naye nga obulwadde bungi. Allahu akbar kabira. Bantu bagenda kufa. Buli wokyusa bwoti bapostinga omuntu, either bishop, either elderly, a senior citizen, and people dying simultaneously. Nagamba Electoral Commission muggaleewo. Bannange muggaleewo muve mu bya campaign. Teri politician yakwagala. Taliyo. Politicians balinga ba vampire. They don't care. They don't care about your life. Their business is human capital. Batunda bantu, baguza bazungu. Abo bonna be mulaba, their main capital is people. Bebaleta ne balaga abazungu ne babawa sente. Abo bonna bagala okujjako mu 7. You have to do one thing, to group up people. Chovola babo tebafaayo bagamba ne bwe batoyambadde mask kiryoke. Bien afuna bulletproof gwe no jango olego ogutwe ne bakuba. They don't care. Wejjanjabe obulwadde buli mu grade 4. Tewewunyanga mama wafudde, tewewunyanga tata wafudde, kyo byotategeera. Tewewunyanga family member afudde, naddala mu abantu abakuliridde nganza 5-6 plus. Weewala abantu, temuziika ziika omuntu naawunyera naava kuno simanyi gundi yafudde Masaka gasi atula wansi gwe wamuleeta ku nsi n'omuzanga ng'awunyera simanyi ngenda ziika Njeru Jinja ogenda ziika ki? Sit down. Si gwosoose okufiirwa akajjanja akalimba na Uganda n'omusanga mpa sente simanyi gundi yafiiriddwa. Please, I want to tell you everybody, kasitoba mu myaka 5 plus newe bakubikira kojjaawo mugambe ku simu nga kitalo baweereze mobile money toziika. Simanyi mugenda mu buluda niba kuŋŋaana simanyi olumbe lwa Amina olumbe lwawe.
mwe ogenda tuuka yenjala yekututte oveyo n'obulwadde musula mu homestead nga mulimu abantu 2 olwaze famire yonna mu bbanga ttono nga temulinaawo famire nga gona dead. Yes, mugogera tukanga abantu tebalina famire kubanga Ugandans you are adamant bakubuulira ku bulwadde kyeyongera genda busimanyi tugenda mu meetingiza meetinga kyembaga yooli omuntu atayatawaye nyini mukazi we lwakyakutawaanya nti no mu meetinga ki nze siina muntu gwe meetinga koyo bya simanyi wedding meeting gasiya gwo mukazi wonze ngendo mukuwasiza ngenda kukwatirako lutekondekeka akajanja nze siri mu bintu ebyo mweno covid time tombikira tompita tonkyalira please tujja basobola. African people they don't get to understand mpaka nga afunye emirambo mu famire yegiwereji kyokka mwenna mwemanyi bwoba taata waaki asurviving ali mu 8 bwobanga maama wo ali mu 6 obulwadde bungi tajja sobola preventing by mask wabula by social distancing herself even in the house mutabuliki tokwata bazzukulu ba Sumaya simanyi Amina simanyi bonna abazzukulu balina obulwadde munda naye bo bato obulwadde bugenda bavaamu ate no tuli mu musana butambulira mu coldness tovola be Bulaaya bazze mu kola lockdown bugendo baluma babe Bulaaya mugenda uleba anti bamwenga bafa abroad simanyi yabadde Canada yabadde America simanyi Spain tak eyo yonna cause eyo virus etambulira nnyo mu coldness agikwata neba nga terina kyebadde ate winter egenda okukendeeramu nga muli mu May abantu balokinze Canada down England down kyokka stupid byabakama mbutu kyalina elections people have already known who they will vote lock down the country abantu astuke akalulu wamunasindika bivani bino n'obululumba munamanya but lock down the country abantu bagenda kufa ense zina substantive education manya medical system zisandiso sibawo Germany they in lockdown obulwadde we bugenda mu grade 4 gwe byabaka matocho obato kyayina magezi gatekawo campaign yonna gwe Dr. Diana olinda ki to pronounce yourself what are you waiting for simanyono Dr. Chen akaloka mutudde mbulago talina na genda we na wunyira yagala bwe mupi lock down the country very fast police agende buli wa abantu locking it down government should lock the country down again yes mwe abantu bajja fune mmere abantu mwino locking down ebya Christmas mu biveeko tonkyalira ku Christmas sagala kumpe wenyera ko simanyi na double isima where are you please bera lili na bera double tondeta okajanja simanyi na vudde eno iranja galala isima negendereza bera jobera mperezo obubaka sagala kumitinga nze siri excited ku bantu bava abroad not at all ejembera nti batanise dokunkubira simanyi tuyina pate mwiyo gena mupate zo umbulira zindiwa sagala ba meetinga obondetedde ebitumbulira webiri nkubulye wobo biteka thank you so much but I don't want to meet you I don't obato yagala kumpa kintu nga to meetinze lekayo dayo n'ebintu byo what else have you brought me perfume simanyi ebyo byokabe mundetedde obato yakumitinga biwaba ubiteka wa dayo n'ebintu byo yenze isima mbabulira mazima obulwadde buli mu grade 4 mama wo abatuka myaka 6 mugambe tokwata abantu mu ngalo teka sanitizer ku kisenge abantu abayingira mu kisenge babe batono bwobo otuuka mu 7 ate go wegenderereze ddala ababeera waka obulwadde buli mu baana batono tebusobola batta balina immune system y'amaanyi ate tuli musana okitegeera jjukira mu Africa abantu balya ecology emmere nnime kati bana mula ba abroad abo bamakuloni simanyi shrimp sawa bagenda kufa kati wano omwana wa Africa ya China mu advantage kati gwakuliridde tunula ku bantu rating erije bafa zero winga down age olabe kirunda kive ijinja kinana mu mukaga
Anaskalisa 7 wotunulira Sebagala 7.5 bojja n'otunulira Muzaata 63 kegamba obulwadde bulina specific area zone nga kasita bukukwatako yaddi ediagone kati please tokyala togenda mu bibuluda toziika teri muntu agenda kunyigira mutomuziisa ate nga afudde yali kuziika ddi abantu na muntu bajja kunyingani akunyigira nze isima you cannot get annoyed of me kubanga saa kuziika ate nga gwe nyini gwena ngendo zika oli mutaka who is going to get mad at me? Nobody. I can give an excuse. I'm telling you. Nse gwe wamwe gwe mmanyi ofudde eutoli mulala mmanyi nga ngenda mbagambe ntya no waliwo standard procedure mzembera mu Sweden yantu bafiirwa bagenda 16 family ne ubo bamanyi mujiwe ebintu byokulowooza nti okufa tragedy era nogwamu amaanyi era nomala wiiki wenna oli awo weegonzeza simanye twafiirwa kojja ku sinti siri remorseful sinti simanyi pain ya death but there comes a time ng'olina okukola opportunity cost abantu balina okutegeera okufa is a family is a part of us ate kintu kya family siteeka nti ofiiriddwa nti olina okujja ng'oddukara na Uganda nakola psinga simanyi gundi afudde no calm yourself down nakafiirwa mama wange tolina kyongamba I calmed myself down namujjanjaba nemulaba ku byuma nentegeera kasita namulaba nga bamutadde ku oxygen taata wange mutabuliki nga ya wali nnyo mutabuliki yankubira namba isima nino genda ku mukolo bweguti nene mama wali bubi nnyo kino nkubuulira alaali mutabuliki taata wange yangamba isima nina gye nino genda naye ate nga mama wali bubi nnyo Memukubire siminga urge simu ya Museveni eriwa I must demonstrate with Museveni's phone nemuga urge tie fe tuli basiramu ate tuli batabuliki tie tuyina okukiririza mu kufa genda ku mukolo gy'ogenda oba mami asulanga mulamu oba mufu era byonna bijja kuggwa nangamba ogambye ekimu ate urge oyina obeera redde mu mutima kugambe mami tagenda kuona inze isima wenti I told my father recently kuli ku deathbed nga bonna we bali awo ne baganda buli muntu ayina kuwaza ne bamba bulidde buli muntu get ready mu mutima nze nsobola otegeera omuntu atagenda wona you could see my mommy's face nentegeera kati mami buno obulwadde tebuyinza muwonya ate no oxygen nentegeera kasaba kuteerawo oxygen nanyini oxygen wa mujja oba okyassa nze omba mmanyi ofudde I prepared my daddy's heart nga nkimanyi nangamba okay nange ne mugana nange okay buli muntu nagende kamutablik nagenda mu kyalo yes saa zageno kuwera 12 mutablik nankwa nangamba mami afudde ne mugamba kati ne bwokomawo this is how you should be sibagamba mbuno wofirwa you should act like me sigamba mbu you shouldn't be remorseful sigamba mbu ate you shouldn't feel pain but I'm trying to tell you you should get organized in your brain that death is a part of us tugenda kufa kawesibesibewo kaweteekeko obukowekowe koyambale siriiti kogende ngoga webakaabaka mu buli buludu kobbe bakaabasajja bannoko ologojja kufa the end result you will go to grave ekyo kirina okubeera mu subconscious mind ne tukitegeera ne tulekera ofuna death panics wone webabikira omuntu ne munene afa n'omulala nafa because it is still a shock abazungu bababikira n'asooka akola nalya nga mama we gwe bamubikidde nakubira Thomas mom is dead Thomas nga inove California tegese Linda abere Paris bamale balowooze tujja kujjanga wiki 2 nezi wiki 2 babakola ebirala because their subconscious mind relates to them nti kati mama waffe yawumudde naye Uganda era simanyi okubya mama ekisirani oyogera otyo isima toli muntu mulungi omuntu nakyawa munne ku speculation ndolo kuboli yagamba ati alabika kojja gundi agenda kufa era yayogera bubi toyinza kwogera wote ku nedda nawe
oli ku kitanda twonoona million and million and million oli ku oxygen tewaliwo njawulo ng'asinza ganti you are going to die. I can nga doctor asobola okugamba n'otanyiiga. Mutwale eri olugezigezi. If a doctor can tell you that your mom is dead, your father is dead, and you believe it, why can't you believe it from a family member, please? I tell you. Yes. Juzi na akalaba jeno BM Kenga nali ngenze kunyumyawo ne katolo bwama. Nenda bwogga BM Kenga dwali. Abaliwo bonna nembaga BM Kenga ne womulamu face afana na ballet nga bwe baga nti the late gundi. Ninga akyali mulamu ninga nze mulaba tayinza kuwona. Kati nga onyigira kubanga eraisima wayogedde bubi. Juzi we nayogera ku basiraamu linnyisa abatali basiraamu ku mizindalo ne beewombeeka wombeeka. Era simanyisima toddanga mu kwogera ku Nakibinge wakola binyoko ne bannange ebintu by'abantu ba Afrika kyovola banga mindset yaabwe ekyalima. How can you create an environment ng'omuntu tebamugambako? Era bannanga antu banku ya masimo yogedde ku Nakibinge. Nze nali nsoma nenne mwa fizi Nakibinge yampeererako nti nino tambula ku bunkenke nga mulengedde. No offense, I respect the man. Yes, nati kitegeeza nti ninobeera mufiya kubanga erinnya Nakibinge bannange oyogera ku Nakibinge antu ne bakubira amasi bannange. Njagala bagamba nze sisulangako wa mikulu Nakibinge. Sisuubira kulyayo. Si mu bubi. Muwe ekitiibwa ne tontijjirako nti kubanga njogedde ku linnya Nakibinge n'onkubira obusimu gwe. Nina we mbangula tiketi njikima wa mukulu Nakibinge. Nali ngenzeko wa mukulu Nakibinge nti njagala fiizi. So saagala kunyiigira mu ekyo kintu naye nkooya abantu abapasiivinga abantu nga bakatonda. Nze sirina muntu ku dduniya gwe ntwalanga mu Katonda. Bannange okugira kulinnya Nakibinge osula ku bunkenke bakukubira amasimu wayogedde kulinnya Nakibinge wayogedde kuli naye bannange ogenda mujja nakyogamba oyina mukulu Nakibinge yakukwatako n'ogenda mujja namunzijeeko akajanja. Bannange omuntu no era bannange yese bannange wayogedde simanyi ku mufuti w'ekibuli wayogedde ku Sheyindirangwa. Nalindiddeko ewa Sheyindirangwa nagenda ddi ne ŋŋamba Sheyindirangwa nnyambe ekintu. Ebintu ebimbonyaabonyeza mu nsi Sheyindirangwa yali annyambyeko ki? Oba seeka kakungulu oba seeka bano bonna bamufuti tewali ku mwenna mufuti yali alina kyannyambibwa famire yange. Toddawo nga nina topiki yange n'oddamu okummanyira mbu simanyi togeza n'oyogera ku gundi. Siryangako Mmengo mbawolereza ebbanga lyempolereza Charles Peter Mayiga yali ampiseeko nti jangu olyeko wadde akamere yali ankoledde ki Mayiga. Kati lwaki wentuuka okwogera ebibi Mayiga byakoze ab'e Buganda onkubira lwaki onkubira? Nze nkoya akajanja ako nkoya abantu abankubira nangamba togamba annange simanyi wayogedde ku gundi wayogedde ku lawyer wa president simanyi wayogedde wayogedde ku afande Nakalema bannange wayogedde ku Ruth Nankabi bannange. Nze omuntu gwe soogerako ali omu babiri basatu. 1 Sirina buzibu ku Maama Janet Museveni. Sirina buzibu no ku Maama Janet Museveni. Sirina buzibu ku first family ya General Yoweri Kaguta Museveni. Sirina buzibu ku family ya Yoweri Kaguta Museveni. Sirina buzibu ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda owa Bunyoro owa Busoga ow'Ekkooki owa Arua. Sibayinaako buzibu no. Almost respect. Sirina buzibu bwonna ku Buganda. Sirina buzibu bwonna ku Weekitiibwa Kakungulu. Respect. Sirina bukyayi bwonna ku Baseeka. Respect. Naye wembanga ntuusa okukola analysis yange teyawula oba oli Seeka toddangamu ekyo n'okiŋŋamba. Teyawula. Toddangamu n'onkubira essimu n'oŋŋamba simanyi toyogeranga ku Nakibinge ekintu kino nkikooye.
inze siryangako wa mukulu Nakibinge mulaba bulabi mu mamotoka ga SC mulaba bulabi okuva lwe nabaawo nga baweevinga mulaba bulabi mu bintu bya bitiibwa mulaba bulabi ku mikolo egy'ebitiibwa be basoosa mu maaso kyekyo kyemmaze ebbanga ly'obulamu bwannene na kyemmanyi bonna abo basyeyi simanyi ono mubajje bo bonna sirina kyemumanyiiko sirina kyemmanyi kuba sirina wentuuka okola analysis yange teyawula oba simanyi yegwe jjajja w'abasiraamu simanyi yegwe mufuti yegwe sheyi gugwa yegwe simanyi kamogaaya akava mu kkomera tombuulya yeba analysis obwongo bwange oba bumaze otutegeka ngenda kwogera ku ebyo mba lwedde oba onojja n'onzita oba onojja n'onsiba oba onojja n'ontwalawa kubanga yegwe mufuti yegwe simanyi ani mba lwedde nsaa kuntiisatiisa nasoma eddiini ngimanyi nze sigendera ku ddiini y'abayindividiyo simanyi gundi simanyi sheeyigugwa talina kyayinza kuŋŋamba ku Kurani tewali mubajje talina kyayinza kunsomesa muku nasomaasoma dde Kurani ne bakadala ndi afizulu Kurani nokwanga sesaawo gwe santi neera neba temututijjira munammwe baseka nsobola obbabuulira buli kintu kyemukola ensobi ebyo ebya Kurani mbimanyi so eyo message njiweereza abantu mwenna abantijjirako nonkubira essimu simanyi kakungulu nze tebanzaalangako na kakungulu simanyi ani simanyi mufuti gundi no nze ndi ku Museveni ne Isima ne Allah ekyo mali no kiyisaawo kubanga nkoyo zuukukira ku bumeseji bw'abantu era wokola ekirungi takuwaana weeyogeddeko era simanyi weeyogeddeko gundi wayogedde ku Mayiga Isima Obuganda nze sigenda kwesimbawo saagala bwa Buganda kyemulina kifo kyemugenda kumpa nebbanga lyempanye Kabaka nali nfunye eki kimbuulire nti Isima wawaana Kabaka ti noofuna kinemengo nali nfunye eki nze omuntu agenda okufa toyina gyontiisatiisa mbu simanyi butiibwatiibwa twala eri obutiibwatiibwa bwo amma kyannaku nnyo Haji Kirunda Kiveigi ndi okutuva ku maaso era ntegeezezaako mikwano gyo nga Haji Yunus Khalid Kinene nze nkuze ne Sheikh Khalid Kinene aŋŋamba okuwa abantu ekitiibwa naye tekitegeeza nti wenkunnyonnyolako nenkuwa analysis yange nti nkuvodde nedda nkutadde mu perspective naye waliwo abantu wano abakitiriza woyugira ku muntu ne woba nga pointi yo ntuufu ava eri n'akulandukira nze sinoonya bukolokolo bwakuntuuzaako abantu banneetooloole simanyi batandika okunsoma nze obwobukolo si bwendiko saagala bukolokolo nze waliwo emikolo gyendiko nze togenda kunsuubira nti era simanyi nina otuula wali kifukazi simanyi nina okulinaana simanyi ani balina taito mu Uganda ziri wano simanyi mukulembeze wa gundi simanyi gundi weddamulira sibiriimu tojja bindaba sirimu ebyo nze Allah mmanyi gyali tali mu kukuŋŋaana Allah ali eri oba okuŋŋaana pulira simanyi sima tojja genda Kibuli ndekeyo owaayi nze baŋŋambako nti okusala nina genda Kibuli nga ndekayo nga ŋŋenda awalala nsaalira mu nnyumba nze nno saalira muziki temuddamu mbasiraamu babuulidde nze ebintu by'eddiini mbimanyi temubyesibyeko nnyo ne mwewaawa bitayito ddiini byetekkiriza kati olw'okuba nnyinza ovaayo ne nkugamba teri tayito mu ddiini gye bayita Alhaji kati awo nga banyiiga teriiyo kuba nze nkubuulidde nti bw'oba ogenda e Makka omulundi gumu bakuyita Haji bw'oddayo nga bakuyita Alhaji kati bw'oddayo emirundi 10 bakuyita ki angaazi era Isima simanyi oyogedde bubi senyiga neerumira n'ekifuba simanyi korona oba yankutte ng'onziza mu byakuntiisatiisa saagala babbi ewange simanyi kati banzibye kakungulu yampeerezaayo ku ssente oba yankubidde ku ssimu bannange mulekeraawo okututijjirako maama omuntu yajjirwa obutiibwatiibwa era simanyi Isima era nze waliwo abantu nno bempeera ddala ekitiibwa
nga sawa 12 mba namubuuzizza dda kubanze embeera kwambeereddewo ambeereddewo gwe mbeerako nze waliwo abantu bendiko wobanga tombeererangawo nga just olowooza butiibwatiibwa bwogenda okunteeka mu maaso kyoyina bya buti nze sirimu ebyo bya butiibwatiibwa gye bali abantu naalaba simanyi naalaba omubaka nadduka naafukamira siriimu nze siriimu muntu afukamirira abantu wallahi billahi talai siriimu nze ndi European first of all omumanyi fena tulina equal blood equal life nze sitambuliramu ebyo ebintu by'ekisiru nti isimavaawo wano gundi ayiteeko toddangamu nomumanyirira mu bintu by'ekisiru ebyo vaawo gundi ayitewo musimanyi vaawo gundi ayitewo muggulu bagambyeko ebintu ebigenda obba abo bennyini bemutendereza be balina n'amazambi amanene ojja mulabawo ng'omutiitiriza naye nga wallahi yagenda mu muliro ku lunaku lw'enkomerero nga yagendera ddala mu muliro mu maaso ga Allah tebaateekawo bitiibwa oba ga Katonda baateekawo bikolwa birungi bigenda kuviirako kugenda mu ggulu si bitiibwatiibwa buli muntu gw'olaba ayagala ennyo ebitiibwa ku duniya wallahi baamwogerako ne mu Qur'an omuntu ayagala nnyo ebitiibwa ogenda mmaliriza nga be bakozi b'amazambi nga si bannaddiini nga be batemu. I can tell you there are many revolutions that have started in church and mosque. Ye wantu awangwawo otereka ebyokulwanyisa entale zivuddeko kutta abantu ziviira ddala mu mizikiti n'amakereziya. So tolowooza mu image ya pastor nolowooleza mu image ya bishop simanyi pope abo be batop gangster kubanga akusalirawo mu ddiini ya mutima gwa ddiini n'okulemberwa eddiini n'ojja ne bakutuusako obulabe kibwetera abantu yabattaati. How did kibwetere kill people? By first of all convincing them spiritually. Kuba omuntu omuwamba spiritually omuwamba n'obwongo bwonna. Waliwo wano baseeka bemmanyi ng'ayinza okugamba abantu abatambulireko ku mugongo ne bateekawo omubiri wano mu Buganda waliwo abantu ne babagamba nti okomba mbigere bya gundi bya seeka gundi oba bya gundi oba by'omulangi nga wallahi abikomba mutembalabyeko bakabuleta obwongo oli abukwata n'akuteeka mu biriifu nga gukkiririzaamu nze isima siriwo entyo. I cannot believe in an individual who makes mistake like me. Sinza kupulaizinga ne Museveni mwagala nnyo ne tolowooza simanyi nti akola ensobi. I know he makes mistake. Museveni akola ensobi because nze manyi any human being makes mistake. I don't glorify Museveni simply because of the I'm glorifying mu police ebintu byazaakola. Simu glorifying just by title. I don't glorify titles. Sizitegeera nzira Museveni mutegeera nti ensi evudde ku agriculture evudde mu kulima cash crops kati tulima ne tubeerako ne tuvudde mu nguudo z'ettaka kati tugenze masannyalaze kale wano bulwadde ebyo byenzijangobera ne bindeeta fascination to follow. Anza abanaddiini mbawa ekitiibwa naye olw'okuba ebintu byetwogerako ffenna biri imaginary tewali abiyinako bukakafu. That respect gye nkulekerawo eyo maintaininga nti eddiini should be there. Naye nga sinza gamba mbu waliyo seeka ayinza okumpuliikinga ku byejjana wagendayo mu jjana wagendayo ne nabbi yatugaana ku Friday batugamba seeka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba baseeka ku Lwokutaano basomesenga ku bintu ebyaffectinga community nosanga seeka n'amala kutubayo n'abantu abasomesa ku bintu bya muttaka mu mwanandaani n'abaleetera stigma tagendangayo n'ebintu ebimu biri imaginary n'obuuza seeka otugamba nti simanyi mu ggulu waliyo abakazi babayiwako amata ne baganywa ate be tulinze kyokka ate nga ku nsi Katonda era yatuteerako abakazi seemu Katonda n'atugamba tolulunkaniranga kiri wala tuli ekikuli mu maaso kati fe tulekewo ate abakazi baateeka mu maaso gaffe tulinde bali abali mu jjana. Okitegeera ye kati nze agudde ne mukazi wange ku nsi nga ffenna tuli ne tugenda mu jjana naamukolera ntya.
musomese abantu ku society dini kyegamba tebagamba ngo kwesiba ku bintu bya mutaka bya mujjana kuba teryabimanyi tubisomako busomi ebiri baawo nkimanyi akhira tugisomako ne tebagamba ngo nti ebiri topic ya buli Friday seka n'omusanga nti onootuuka mwana ndani bawaliyo malayika zitudde kusai ani yabigamba ebintu ebyo lero lunono lwabaseeka ani yabigamba bannange todda olw'okuba oyina imaani n'olowooza gw'omanya eddiini baseka abazadde bafe babadde bakambwe ku ddiini nasoma dde eddiini eyo na ku masigidi takuwa waliwo ebintu bye tulina okumanya mu society abantu olina obbalaga obulungi obuli mu ddiini ebirungi ebiri mu kusinza Katonda n'obannyonnyola nako nti wetunaafa ate waliyo obulamu obusuubize naye si kubyesibako ebintu by'omuntu anabaseeka n'omalamu abantu omuntu naava mu Friday ng'afunye sitigima atidde death n'atandika okweraliikirira mwe baseeka mulina tuzaamu courage maanyi hopefulness si kutukangakanga mitima Seka Kirunda Kiveji afudde oyo tunyumizanga kuba tubadde batonga janye Kagoma ewambasada Kalidinis kinene kuba ba mukwano fe tukuza tugenda ewa haji oyo hayi Kiveji ndane wano abadde nga jana alambula ku muzeeye Kagoma naye ekisa abantu abo n'abakulu bulwadde bwa corona don't make no mistake genda wekebeze government mukendeze ku sente abantu bekebeze mukendeze mitwalo 2 mangi nze nakakola covid test ate kati ngenda kola mpya buli wobera campaign trail kenakolodde mwako ne banga agenda okole test empya nokola mitwalo aga sente nyingi nnyo kuba na Uganda tebajja sobola zisobola mukiwulira tebajja sobola kola ki zisobola bana Uganda balina okubanga twegendereza kuba kati abantu bagenda kutokomoka oba mwendi mubagenda tokomoka kubola bantu ebweru simanyi oba mwendi ndimu eyo age bracket era mwenna abanupu senga kati musanyuka senga mukumenya nyumba yange mwansiizeemu corona senga kati ndi ku kitanda yes Sunday erieti antukidde mu busungu olw'amasimu agakeero okukubirwa wayogedde ebintu 15,000 omuntu nalonda mwaka akantu kamu kokka n'akeesibako simanyiira wayogedde ku mufuti ngagwe mwana omanyi we balonda bamufuti abo olowooza abo bamufuti tebabba bululu okubalonda babbi ba bululu tolowooza mbuno yayitamu genuine kyova abakaaya n'ab'ekibuli tebemiitinga n'omuntu n'akutijjira ng'omulaba yenno juzi alooza Seka yagenda okutwala mu jjana era gundi yalina ebisumuluzo by'ejjana tewali alina bisumuluzo bya jjana baanaadamu temwerimbira mu kkanzu enjeru n'obukolokolo abantu kwe babasinza olw'okuba wamanyira abantu nti bw'oba ojja ne bavunnama ebyo byonna ebintu nno mu busiraamu tebabigambako nti abantu bw'oba ojja ne beeyiwaane duniya ekwemalizaamu bwereere mwana Adamu mu maaso ga Allah ffenna tuli ba miskini nze nali ngamba ku bantu mwenna mwenna abayitira mu ddiini ne mwegaggasa ne mulaba abalala nga ba wansi ne mwetwalira waggulu nojja mwe be nali ngamba wallahi maaso ga Allah era musigala muli ba miskini era ojja kufa sanda zoezi n'entezi mu mwana ndani yes Seka Muzata was a lion ayimirira ku futi oba meka African strong able-bodied men bebatwalanga mu slave trade Allah naga jangu miskin down kati siraba kyontiisaamu saagala masimu ago bambi sirijja wammwe nti nno nzize kulya muceere nze sikyalina maddu ga mmere nze siri mu level olw'okuba nti waliyo emmere nziruke simanyi ngenda ku Olodi Kampala waliyo simanyi ekibuli bategese siri mu eyo level nze isima ndi satisfied tojja kunsanga mbu nnwana kwata mu ngalo za mubajje mbu simanyi nnwana nnyo nkwate mu ngalo za kakungulu muwuliridde ebbanga ddene gye mmaze wano e Uganda. I've never seen him. What makes you think I want to see him now? I don't. No offense.
mu bitiibwa bye waggulu gyali mukama gye yamuteeka gye baamulonda ne bamukwasa byatufuga era nga byonna bikoze bulungi muwe ekitiibwa naye ate siriredde musinza nga katonda munzijeeko akajanja nze sigenda vunnama olwokubanga kakungulu prince nakibinga ajja nze sigenda kyobola siraba kabaka. I cannot meet the kingdom, the king of Buganda, because nze ndi mutabuliki. I don't bow down for anybody. Nze sinza kwebaka wansi nga kabakazi. Abaganda no offense. Mwagala nnyo kabaka naye eddiini teyinza kunzikiriza kwebaka wansi nga kabaka jja. That's why sinza meeting a Ssaabasajja. Ebitiibwa ndibimuweera eno n'ayitawo nze sinza vunnama wansi nga musajja munnanga ayitawo haramayini kabulengane ebyekika kabulangane era baganda bange ekyo kinakunyiza genda otume emizimu ginzi nze siyinza Isimayira wallahi yaala nze siyinza kwebaka ku ttaka nti oyitewo ng'oli musajja please nze ndi musiraamu ndi mutabuliki ebirala ne biddirira Obuganda byonna byo biddako buzzi nze ndi musiraamu nze ndi mutabuliki period siyinza kuvunnamira ng'ate ne Allah nvunnamira muvunnamire haramayini ekyo tekisoboka naye nga mba nkwagala I like the king I believe in him mbaagala ne bakola I am not ready okussa amaanyi ga Allah ng'enkanye ne kingi w'oku duniya sisobola era ne kabaka naye amanya ayinayo baganda b'abasiraamu. Yes, that's me. Kati ate ontijjire ensima ayisiza nnyo Abaganda amaaso gwe nkubuulidde principle zange. Abachina babuuza bati sirabawe mbayombesa nze sirina maanyi ge gunda ku ttaka sikivumirira sikinyiigira just siyinza kikola naye nga abakikola sibalinaako buzibu sibavoola sikirabanga kikolwa kya kisiru naye just eddiini eyange amaanyi gempa gakufukamirira Allahu subhanahu wa ta'ala. Kati bwenzirira nenfukamira nga prince ayitawo simanyi king ow'okuno ku duniya kuno mba mmenyeddeeko erintwala mu jjana ate jjana njagala nnyo Allahu ya'lamu. Okufa kulina tubeeramu nga nsonga nkulu. Tulina okutegeera nti okufa kuli part of us. Wabula tulina obulwadde bungi obuliwo naye ng'abantu tebabumanyi. Please try to sensitize your nearest person of kin. Mutegeeze bambi tikamasika ako kamalako emirembe naye ke tulina kokka right now. Mujjukira ekisajja ekyagende wa Museveni nti kirina vaccine kyadduka ejjinja naye bannange Uganda erina abagezi. Museveni alabye n'abana Uganda. Oba ani yaleeta masulubu omusipanishi n'amwanguye wa kadaaga okera ku macanga ali wa Museveni nti tulina vaccine eriwa. Where is the vaccine? Madam Kadaga wandibadde wali tayali wandire kulide naye tuli mu Uganda tulina ogawaayo speaker waffe n'oleeta omusipanishi ayina ensulubu nti ayina sanitizer kati aliwo. Where is that man? Ndowooza Museveni ageza ku simu ye tegenda. Allah abantu ba Afrika babbi bannange bayinza okukuleetera omuchina ng'ayogera lusoga n'otya. Yes, naye ng'ogenze meetinga mu China. I really wondered where that man went. Yaveri n'ensulubu n'asuubiza bannayuganda nga waalina vaccine ne bamuwaana nnyo kadaaga nti era yagifulumiriza busoga. Niba ne madamu sipiika kati sanitizer aliwa simanyi eriwa naye nga aba abazungu balina vaccine buno obulwadde tubulina otuyiwa abantu 10,000. Abazungu ne balyoka bategeera kyova olaba nze wendaba omuntu ng'amaalo obusiru idiotically are believing anti when white people talk to you on TV they are on your side. Abantu Afrika bannanga amaalo baba ne gali tugwamu ddi kasoke babuli. Abazungu bayine we batwala abaddugavu era ne we tubera tuli eyebweru bw'osanga bakyali nga yafumbirwa muzungu ayina engeri gy'akusesa
abazungu basooka ne babelieving nti oyina ova ku byammwe oyiga ebyabwe bwakutwala oli emmere ayina engeri gyakumanyira era nze nkugamba wannyo omuntu eyafumbirwa omuzungu omu nga mukazi we omanyi oyo kyali ayinalo omuntu n'ofumbirwa omuzungu n'omalako oyina okuba olinalo bannange ennaku erina okuba yakuluma nnyo nga kyosigalidde kyokka noba kino si bonna waliyo abavubuka abato abalina ebyana ebito bano basimaka otuuse ne balina byana bya ssomero famire ziryoke naye ogende nti byampapula abazungu bamanyiira akutwala mu restaurant nagamba did you have you ever eaten this ngazo no shrimps no nekiddamu no nekiyiwako about this try this it's good you can eat smashed potatoes you can eat this akuyigiriza ebintu naye ng'ekikwewuunyisa mu ebyo byonna gwe tolina kyoyinza mumuyigiriza n'akikkiriza genda ogamba omuntu alina omukazi omuzungu afumba ebyenda oba engege ng'erimu amaaso oba omugamba ali ebigere wallahi omuzungu agenda mumugamba nedda bambi toyinza bifumbira mwene enju kubanga abaana bajja kukulaba ng'oli ekyennyanja ate nga kirimu amaaso balina bibirifu bye bakuteekamu kakkana ng'ogenda olaba oyo kyali alya saladi buli wagenda mu restaurant olaba atumya saladi mulimu amagi bamanyira emmere ennyogoga kikyengezako to allude to nti yajja kufaayo nnyo akuyigiriza ekikye naye ate etayiga kikyo teriiyo maka ga muzungu g'osangamu nti munauganda mbu balya mmere ya uganda nedda kyovula obugambi yawe bwatusingakolo nagendako mu bugambiya nga abazungu bafumba ogene suupu simanyi bo tebubeeguya naye ffe olw'okuba tulina inferior complex bambi era nze nkugambye bw'ogendako out nekyali yafumbirwa omuzungu wootegeera enjala gy'alina mu ndongo y'abannayuganda buli omu aba ayagala mukwana bambi ng'omulabira ddala nkizayate kubanga bakipinga mu koona n'owulira nga wallahi teweefiiringa bino si bya just bassa wansi aba balina nange mbaddeko na buli muntu abaddeko na you all know so ogera mu bubi nti no but they are bad people no they bring you good family omuzungu agenda kuyigiriza system ogenda kuyiga opayinga credit ogenda okuyiga opayinga bills omuzungu akutereeza mu layini ge mazima era bw'olaba abavubuka oba abakyala ababeera n'abazungu atandika ofuna life governance kuba abazungu ewaka waayo babeerayo bini za mirundi egi esatu ey'amawulire ey'emmere evudde ku sowaani n'ey'amacupa ababeera n'abazungu they will trust they will relate with me muzungu aba ne dusty bin yes era nga n'abaana awaka amaloliya najjako ebyemmere n'abiteeka mu bini ya wakati amagumba bweki oba alina gilasi oba akakebe omuddugavu bini ye ebeeramu byonna ebeeramu emmere ebeeramu amacupa girases ebeeramu amawulire yoyo bini y'omuddugavu aisweya omuzungu akuyigiriza okulivinga mu very simple and straight line lwakuba ebejjudde emisoso nga woogireeta mu Africa abantu bakutamwa era omuntu waba abadde n'abazungu najja wano kyangu bayitamu ennaku we abazungu bamwonoona naye nga kye bamwonoonako keepinga bintu nga time kumanya kufuna receipt buli kyaguze kuba cautious kigula kitya omuzungu obwongo bwabusetinga nga tewali balina kubba wadde corona eki ate fe abaddugavu tulinga nti nno omuntu atoba n'anoonya nusu 10 newe tuka okulya sente alulyanga sudi that's our nature kugambye obamu n'emitwalo 2 okiwulira n'onyumirwa obulamu ng'olinga ate balagivu that's African people lumu twali ne medicine tongeddanga kibossire nnyo kutte ensawo ya Louis Vuitton erimu ssente n'agamba kyali waffe omu nti toolamu kyali waffe n'ajjamu bwati yajjamu obukadde nga 5 naye baabeera mu kifo kimu ne medicine tonge ekyekiro naye ng'oyinza okugamba bombi bagagga nga n'olita Jose wowe ng'afuuwa nga that's the African mentality of spending tufuna sente mu bulumi ne tuzispendinga nga ba boss ezigwawo n'oddayo ku zero omuzungu ekyo takikola
abazungu abali average they will completely comply that they are average white people abanengato erimu ekitulituli ayina akasawo yaketungira ayina obuntu tubwatambula nabo obumeremere bwagenda alya they will live in their means era abagago jabbala bamusama ajeyo Ferrari ajeyo Bugatti ayina zitundula ezikola mu winter ayina bide ebigaali bigenda ojjateka nti nate bana abazungu nabo bali okitegera they live in their own means kyebatusinga naye ng'obulamu bw'okulivinga under white person si bubi aba balina saagala muntwale bubi they are nice people naye abatabalina nammwe mumanya abamu kubanga tebantu tebafaanagana naye nkugambye ono percentage Allahu akbar gwegezo gye n'omuwala omuzungu mu Africa nti girlfriend wo ng'ozze ku holiday ojja tegera nti tewazze ku holiday you will have moved waba ava America obozze na America wano waba ava Sweden obozze ne Sweden toyina kintu kyonyumirwa mu holiday anti wodda wadda bw'oyogera Oluganda abazungu balina stigma ngagamba speak English they feel bad kyokka baba abazungu baba boogera Oluswidi nga tolumanyi tebagenda kufaako nti obagambe speak English no batutwala inferior negezo oleeta omuwala omuzungu awaka onyumyemu nekyaliwo Oluganda ng'atandika you guys can you speak English stigma alowooza mwogera ku ye yes ne tubeera inferior nze nkugambye mu Sweden obeera inferior bang nenge ebirala byonna baakuwa rights mu banka rights mu train rights mu ki naye waliwo by'otuukako nga wallahi si byabaddugavu nabo bakimanyi yes bakimanyi baagala omuddugavu ng'emirimu gyo gyonna giri physical bookisa laana futuboola naye tebaagala muddugavu mbu simanyi oli economist kuki kizibu okusanga omukazi omuzungu nti yafumbira omuddugavu yinginiya baagala athireti simanyi bookisa simanyi muddusi ebintu ebiri physical naye ng'oyinza obifuniramu sente mangu naafuna obulamu buli comfortable there are many good people in the world naye ng'ebizibu byafacinga bizibu nnyo biva ku ki stigma muntu kufiiringa inferior kyobula nkugambye amannya gali genjogeddeko abankubira amasimu baagala kunfiiringisa nga bwe tufiiringa mu bazungu omuzungu asanga oli mu winter osiiga langi ebweru yakuwadde eddirisa empeefuwa nagamba are you alright Isma naye nga olina okuddamu I'm alright naye nga wallahi muno mwafudde it is cold bit it's not cold ye naddayo munda yowani anti ye MD nosiiga nakoowa ensingo nekuluma okusiiga mu bazungu kwa perfection oyinza osiiga langi nezimba ne bagamba yo kampani tulina ogiwa emitwalo 10 n'owulira bubi gwe wakoze ensobi bonna ne bukuyita mu boodi ne bukunenyanenya bugamba oh my god we have to pay this money omanyi inferior complex gy'owulira ng'oyingira mu MDs nga wasiize bubi kampani ya complain gye ne bagamba vidi akuyita mu Sweden ne bamuyita vidi owulira nga wallahi kakugamba give you the job you can't do the job now it has to cost us era ogenda olaba ku lasti bwe baba batemako emirimu baddugavu be batemako yes this is true nakoowa naye ng'oli otya ku Sande ntandikidde mu kuyombayomba mundeke waliwo omuntu antawaanyuza nankera nankubira amasimu ag'ekisiru Sande eri etya kampeyini ogiraba wabulayo ennaku ntono twakomyewo nina ekifuba enfuufu ebeera eyo bannanke tulisizaamu Museveni mu bulumi naye mugenda laba ababbi ku lasti we beeteekawo nti be baayisaamu Museveni naye olutalo olugenda osituka terugenda kumanya ani mbalaba tulwanidde akalulu ka Museveni abantu mu byalo eyo katono batukubire naye Museveni agenda yitamu olaba abantu abessaawo ku Museveni tugenda obbambalira tubonyebonyedde ewantu eyo ne DJ Maiko emmotoka neefa
abamu bayina mpya abalala ate bakoze tukozesa zaffe n'otunuulira ni fairness ali mwenale mu nga tomutegeera babasindika mu firudi kyokka nga abamu bayina emmotoka mpya zidduka oludduka ate abamu nga muvuga zammwe ne zifa omusajja alese twatambulidde mu benzi ye bagimuwa Brian White gyalina ekubye n'okubira minisita tujjeeko ku kkubo bannaye mutuya obukopi buli mwenale waliwo otuuka nogamba bannaawe nfaaki nze singa si Museveni nogamba abantu bannaye kino kiyamba ffe abeenaale muwallahi ng'alina sente aziyina mu kisawo azisibye azimba tali ku bya Museveni ayagala Museveni agwe beeba abantu naye ku luno Isima Big Eye King Michael ku luno ndi lweddo bafiirira nga nange kwendi kuba mbadde mu firudi nzize mba nootinga buli muntu byakola amannya gonna nga yina ngendo okusoma olukalala nga bino akaluka akagwa mu maaso ga Museveni tonnenyanga nga wali mukulu nga twakubira amasimu ne weekoza tonnenyanga kubanga yo report tujja gituusa ewafande Nakalema oyagala toyagala ejja tuuka ku maloboozi gano zijja tuuka waliwo tujja tuuka naffe tubafunze Museveni temanyi we yeefuula ajja yita fulu figa Isima tulyoke munnyonnyo bwa bonna ba minisita boyina mu bitundu byabwe tebayitamu babba bubbi bantu tebabaagala twayiya buyiya yes I will tell him mbamanyi tunomukubira ngumugamba olifulaga beyala wa kino ekitundu tuli wano embwanga eri mukwete eri muloji naye erinze yeteekewo ku Museveni tubalaba omuntu nayimba ebisanja bisatu wallahi nga mumuwa kawunga nga mwevuza zimpe enkoni omuntu najja bannaye nagamba nakayimba kati wenkitegera bigayi kye yayitamu okubeera ku campaign trail omubiri gwonna gukutuka emmotoka zifa bannanga akalulu tekakoleka ne kagwa ne batakusiima oba n'olaba banno nga bo bayina bye babasiimye nga gwe tebakusiimye kati wolaba ba DJ Michael ne Big Eye olowooza bawulira batya nga Mayinja avuga mpenkoni bayinza oseka kubanga si foloti ya Mayinja naye olowooza awulira atya ddala DJ Michael n'ayimba ebisanja bisatu omuntu najja eggulo wallahi omuntu oyo ne bamuwa emmotoka ya miliyoni 9 DJ Michael ate nga talina wadde z'amafuta madamu Lumumba olina okwekubako mu mutima madamu Nakalema olina okwekubako mu mutima mwenna abasekuriteriyeti mulina okwekubako mu mutima waliwo obunanfuusi we busukka nga nawe ne ku mutima obwerabako waliwo obutenkanya we busukka omuntu n'atuuka n'akukyawa ne ku mutima madamu Lumumba olina okwekuba mu mutima madamu Namayanja olina okwekuba mu mutima sekuriteriyeti mulina okwekuba mu mutima ne mumanyi omuntu ayimirirawo ku lwammwe naye mwate abayimirirawo gwe musinga ojjolonga lwaki omuntu n'ayimba kampeyini 3 nga byonna n'ebifaananyi weebiri nga buli kampeyini mumukozesa TV omu najja leero ne mumuwa emmotoka ya miliyoni 8 kyekyabadde kikubiza ekamuli omuntu bamulaba alina miliyoni emmotoka ya miliyoni 6 kyokka ate mumugambye awa abantu $3 madamu Lumumba olina okwekuba mu mutima madamu Namayanja olina okwekuba mu mutima mwina okwekuba mu mutima Haji Moses Kigongo mwe baanite mwenna abali campaign trail ya presidenti mwe mubeera mu SC mubeera mu hotel temugenda mu field naye ne muleka omuntu agenda mu field n'otamuwa mafuta nenga ne sente ate baazibawa tomuwadde mafuta tomuwadde wasula kyokka tulika muli wansi
abantu bagala tutemako mitwe naye ate president waayita abantu emunyonyo n'obalaba ne bambalaga yero mwami Dombo nkubuulira gwe omwogezi w'enale muweddeko Mr. Dombo get some heart funamu ku mutima abantu kyava babakyawa nakusanga nawula ng'agana kufujjira malusu kubanga mulina emitima mibi nnyo goyagala obe ne pickup satu ekuwerekera ekuvaako emabega kyokka nga ne field togisobola togenda mbantu ffe tugenda mbantu ate n'otusanga ne mwekulembeza ne mwewa ebitiibwa ne musoka ku masowaani g'emmere tanga odoyi olina ofunamu ku mutima tanga odoyi olina ofunamu ku rimoosi oyina ofunamu ku rimoosi beyond ku bizimba ebyo muzimba byenna bye mulimu nti nomufiiriza zi wooteri you get to have remorse si mmwe munoonya akalulu mwe mutuula mu ofiisi ne mulagira sente ne zijja n'ogenda ozimba ewammwe ebizimbe naye nga ate tolina n'abantu boogenda wa mirimu tewali tusiiga tulina abaana abasiiga tewali mulimu n'ogwo madamu Ruth Nankabirwa gwayinza kuwa ku bizimbe byonna byayina tewali mulimu n'ogwo fulaga beyala w'enale mu gwayinza okuwa naye ng'ebizimbe byonna byabwe mu kibuga buli wamu tewali basecurity bebayinza okuyamba yita wano tewali muntu alina sente mwenaalemu be balina ebizimbe be balina akedi be balina buli kimu naye njagala bagamba mujja lowooza ffe aboogera abantu be bajja ottema naye nammwe ebizimbe byammwe babimanyi oyinza otuba n'ebizimbe 6 towadde muntu yenna mulimu oli mugagga bayisa sente bazibawadde ku sekuritarieti kyokka nazo muzigaanira omuntu ayinza otukusaba nabadde ne King Mike nga yeetaaga mafuta emmotoka tulika muli ne tukubira abakulu ne tubakubira ku sekuritarieti tewali akwata tewali buli omu ali muloogi Museveni ali alinze mbuba mulonde ate bamala omulonde abalala beeteekawo babawe ebifo Madamu Lumumba mubeeremuko ku kisa Madamu Namayanja mubeeremuko ku kisa Dombo mubeeremuko ku kisa Haji Kigongo mubeeremu ku kisa Nankabirwa mubeereko ku n'ekisa simwe mubeera mu field ffe tubadde mu field okuva Arua Koboko pakwa buli wamu naye bagambe president ali wali olyoka olaba empenkoni bazijja ne gizibadde yonna mu lodge ne zijja ne batandika ozinaazina amazina g'ekirogo mbabuulira ku luno tugenda kanoonya tukanoonyeza naye wagenda obbeera ebisongovu nga president waali wagenda obbeera ebisongovu mbabuulira abantu banyiivu nnyo gye muli ku mutima ba NRM leaders banyiivu n'okozesa abaana n'obatwala abazina akadodi n'obaleka embaale naye nga bakuwadde miliyoni 600 n'odduka mu loogi ne malaaya njagala siriimu abalume njagala obulwadde bukwate njagala Mukama Katonda akuteeka ku kitanda sente ezo zonna z'oyina otandika okuba nga toyina kyozikozesa bwange obulwadde bukuli bubi ng'oli mulago baganywa ku kacyayi nga tokkiriza mululu waliwo omululu ogusukka n'ozimba ebizimbe 8 n'ozimba buli wamu sente n'ogitwala neyo balaba nga bakola ebyekisirusiru simanyi isima tugende musimanyi oyo era nze isima nze ndi wa media nene ntuka nengenda ne bantu I expose myself ku bulwadde obuli mu bantu just simply because ndi committed nene nsanga omukulu oyina sente wakola dda oli mugagga ne sente zitepata ate bakuwadde zagaba zakuteeka mu bantu kyokka ate nga bakaziba wa yasooka ofunako enjawulo waliwo sente zabadde batuwa ogenda mutuwa naye nga ziba zakavaayo bwezi ng'ate omukulu asalako miliyoni 6 kati naye nga mugagga ajjako miliyoni 6 ku budget gye bamuwadde owa mufield n'awaayo miliyoni 4
kati niweewunya omuntu nga okuba corrupt kumuli munda oba just abantu bali greedy. Madamu Lumumba, with all due respect, funamu ku kisa. Madamu Namayanja Secretariat je treasurer bamuko n'ekisa. Bamu n'ekisa. Madamu Namayanja bamu n'ekisa kubanga Allah yagezesa juzi mu accident. Allahu ya'lamu wali togenda kudda nakati otambuza muggo. Bamu ne ku kisa. Allah yagezesa juzi mu accident n'akulaga ku maanyi ge wali ogenze. Bako n'ekisa. Bako n'ekisa Madamu Namayanja. Bamu n'obuntu Madamu Nankabirwa. Madamu Nankabirwa bamu n'omutima ogw'obuntu. Sente nyingi nnyo tezina gye zigenda kutwala. Bamu kono omutima gw'obuntu. Si mmwe munoonya akalulu. Mwe mulinda bulinzi. Abanoonya akalulu ate temulina wadde n'ekintu neki kyembawa. Bamu n'ekisa. Madamu Nankabirwa bamu n'ekisa. Madamu Secretariat bamu n'ekisa. Madamu Lumumba baako ne ku mutima. Madamu Namayanja baako n'ekisa. Baako n'ekisa Speaker Kadaga mubeereko n'ekisa. Baako n'ekisa. Tosindika bantu. Temubasindikayo. Kyokka mwe muli muziroji, mwe muli muziwoteri. Naye mwagala abantu ate bagendeyo naye nga gwasigadde mu loji. Gwosigaza million 8 per day. Nze wentyo. Era nja kutuuka maaso ga president. Ojja kustopinga buli wamu. Nja kutuuka maaso ga president. Naye njo musomero olukalala. Ate president ge mumanyi aswaza ajja bayita akuteeke wali musomeremu. Bakuuma obwa minister nze siri ku bwa minister onyiige myaka 2 nga bawulira nti waffe ekikutuko. Yes. Bino nno biisa okubanze abantu abali mu field bambuulira bangamba yisima kino kisuse. Kisuse. Nabadde ne DJ Michael n'abanga alina okukozesa emmotoka ye ate ne million 2 ezize. Naye nga buli muntu gwakubira takwata. Bannange. Ne Museveni yennyini ngenda musomeramu we mulaba mugaye Museveni. Museveni? Hey. Osaga. Yes, I have to tell you reality nze wendi nga President Museveni. Ebintu yobigendera kasuubo lwa kintu eki. You overtrust women who instead trust their husbands. But yonna nefa tewali kitambudde. Nga batusindise wa Madamu Namayanja. Nga tukubidde Madamu Lumumba masimu. Nga tukubidde Madamu Lumumba masimu. Taddamu neji. Ne wolibo oyagala. Taddamu neemu. Nga tukubidde Madamu Namayanja masimu. Taddamu neemu. Naye buli lunaku lulina olulwalwo. Mbabuulidde. Ate ndi special kinze naalemu njagala mungi. Tewali. Ne boli kubirawo batango odoi tebabawo baba muloji. Bonna bakulu benaale baba wanyoto baba muloji. Bonna baba muloji. Genda ku speaker apartment olabe. Genda ku speaker apartment genda wano ku Musa Kotola batogenda basanga. Gende Soroti eyo yonna muzirojo olabe je babeera. Abakulu je babeera. Ne basire queen baba no mu kibuga. Oluna amalanga avayo ne corona nga ate batugamba simanyo omukungu gundi yafudde. Nzalo n'abakungu abagenda ofanga mbobo ofofe Garcia. Sagala. Tukolera obwerere. Sirine zitulumira obwerere. Abantu ne batuvumira obwerere. Ngate bo bali batavuma bali muloji mu esibe basse. Sia. Tendo olina atandika okumpenenera kwa isima. Simanyo daddi mu field. Ziradde mu field. College. Garcia kabulenga ne bifield. Nze isima siri wa kubonya. Nze isima siri wa kubona. Nze mama wanga nzaala omwana omusiri muntu wa kubona toddanga muna kummanyira. Mama wanga nzaala omwana omulenzi ogwo ate yafudde. Ngombonya otya nti nonzije kuno tandika okuntwala mu bisikosiko.
ate otuukeyo neefuulire nga ate ne ssente baazikuwadde oli musiru. Nze Isima siri wa kubonyaabonya. Omuntu yenna alina okitegeera. Taata wange alina abaana 10 ne basisters 22 n'okwoza obwozi engatta awaka nakula sikikola. Mama wange alina abaana 3 bawala omulenzi ndi ogwo. Kati dio wansuubirako nti olina okumbonyaabonya ng'ombonyaabonya kuki? Ajja kitambonyaabonya just kunzuukusa nina emyaka 8. Mama wange tanzuukusa mu buliri kubanga basista nina 2. Ate gwe omanyire olwo simanyi campaign simanyi ani gwe okubira essimu ndi mwanawo. Ogenza okundaba nze nga kegamba ndi desperate akalulu ekagwa ngenda beera gwe. Isima akalulu ekagwa ngenda Miami kuwummula. Ngenda California waja tijalia walusimbi. Olowooza ngenda beerawo nga ndoyitani nga ogambeko nnoonya bwala disi. Nze kanayibya n'ala disi for what? Saagala bwala disi. Saagala. N'olw'ensonga eyo bambi mubeeremu ku kitiibwa. Bantu mubateekeko embeera. Mumuli obubi. Mumwekoza. Twabagamba ku social media. Kati baba balula ku social media mwenna mwekwese tolina kakodyo. Oli MP. Tolina bantu bakufollowinga ne wootako live saawe mutoyinza wezayo bantu 5. Kati what type of an MP are you? Oli backward ku Twitter tolinaako maanyi. Tolina maanyi ku YouTube. Tolina maanyi ku Facebook. Si ku Snapchat. Si ku TikTok. Naye oli awo nti oli MP. Kati nga nawe ngikuwatitiibwa nti tuteekewo MP bameka abayinza okwogera n'abantu 15,000 ku layini. Mugamba muli popular. Tubateekewaawo. Tugiteekewo live saawe mutugambe yogerako n'abantu bo. Tajja kudduka tewali muntu yenna gw'alina ku kyalo. Otuvanga kofe please. Tuveeko. Byonna bye twogera si recording biva mu mutwe. Tukuteekewo tugambe Museveni tuteekewo wano. Kyovola bakaluka scientific mwakatya. Temusobola kuyimirira ku scientific ne mwogera sengaze nali nesimbye good I go to the field. I would be here. I tell people. This is the morning, 600 people, they enough. Mu meeting abantu 215. Nze mbabuulira n'amazima. Nadda kuba business people. Sikyatege ba politician. Nze ddanga ntya member of parliament. Naye kasita nalaba mbu mulimu bawaluswaka. Simanyi waluswaka. Nze dda nali ntya member of parliament. Naye kasita nalaba nze nno nadda kuba business people. Be bali serious byagenda okudevelopinga yagenda okuleetera pulaani. Politician talina kintu neki nze njiriddewo ba politician omubiri. Nze njiriddewo ba politician omubiri. Naye bwe nkugamba nti waliyo politician n'omu eyali ampaddeyo $1,000 nfa nenva tasobola nti omukoledde nti akuwa $1,000 tasobola ng'omukoledde ki kyakkolera kintu eki akulinda n'oyitamu n'ataddamu kukwata simu zo. That's all. Era kyebagenda obbakola nadda kuba business people. Business person yagenda kugamba kola kino kola kiri kola kino yiyo oti yiya wano. Yes, nze Isimani yali amanyi nti ndikola ku company. Kati nina company ndi mukola dduuka manyi buli wokolayo ekimu nga kyakireete kya kati company yajja kati ebimanja office oluva ku office bakirayanti oluva ku bakiraya bwe bityo ebirinya. Politician tali kutuusaawo. Politician olina muwujja bunyama 24/7 bunyama. Business people ajja kugamba nze naba businessmen abangamba Isimbato ebyo ebintu byakaseera kati yiya kino ebigenda kugwa ngamba kati oli wabulwo ng'akulaga olina kibeerako obulamu bwo bwonna naye nga tewaliiwo ngeri okitegeera. Omunsi weetaaga omukisa gumu okusanga omuntu owakabi. Kyova olaba tokoowanga kusanga. Oweetaaga omukisa gumu osanga omuntu owakabi. Nakubikkulira vision zo nitandika otambula. Today
I am grateful. I can stand here and tell you I'm not going abroad anytime soon. Even when I go back, it's going to be a 2-week, 3-week visit. In Pitambo, you see Denmark, Amsterdam, Sweden, Holland, Abu Khalifa, Germany. Went on the city, Damoku stationing, much for your Nacha. No. Nzendi wawano. Yes. Oba guaka, oba gutonya, oba wengendo fat, byonna mbimanyi naye nga nze siriddamu kwestationinga mu nsi yonna etali Uganda. However, I'm going to move to all those countries. 2 weeks. Nakoyera ddala. Ama muli muti abaana ba Abu Dhabi nga watolosemu n'ogenda ogula ekyana e Dubai ng'olina kye wafunye bino eby'omukikomera n'ogenda mukulu ne bakyala n'okiyingirira ate naawe wabadde wakabinnyo. Omanyi byonna ebyana ebiri Abu Dhabi. Ky'olina omumanya ku bakadaama kiri ekintu eki ti obwakadaama bukuwa garanti ku kintu kimu nti omuli balamu. Abawalabu basooka kkebera. Kati ebyana by'omukiyumba abaana ne babifiira kuba bamanyi biramu tebirina sirimu naye genda wano simanyi onoonya muwala munyonyo simanyi makindi simanyi Salama Road sirimu ali awo. Allahumma salli. Owulirira ddala sirimu oli oligine yaluma fire lutaaya woyita ku Salama Road mulungu eyo yonna makindi sirimu ali eyawo owafire kitono naye kyolina ku garanti ku bikadaama nti biba biramu. Chovola bamubifiirako ne mulekerawo bibba sente nodde n'ofumba kisitole kikazi kyatu ne kikuweereza sente zaakyo ez'emyezi egi 3 nodda muzirya nikinyiiga temubibba sente bambi bikadama mbyagala nnyo byampayo ne ku mabugo okusinga n'abano abantu abali simanyi mu Scandinavia, Sweden. Those idiots in Sweden never gave me anything. Naezi biliawo bigamba they are going to report me to immigration. Stupid. Ani agame buno nti nkoyiza okundoopa mu Sweden n'entya. There is no law. Era mugenda kuwunya. There is no law. Ngenda kujja kwalanda kale omuswidi ageza mmanyire tisi makami you make a video. You will see. I will handle that white person. He will live in your face in shame. There is nobody. Ayinza okundopanza isima manye bya immigration. Nza wandika amabaluwa g'abantu ne baba wempapula. Ate ondoope. Ngondoope otya. Yeah. Abantu be Sweden mumanyira. Wakajja Sweden nga naawe mumanyira nti ogenda kundoopa wano. Ye ne bwondoopa. Kansoke nkubuulire. Just divorce mu Sweden. Okusaba divorce bakuwa emyezi 6. Divorce okusaba obusabi divorce myezi 6. Olopa muntu nze nalopako omusango mu 2010 ne banzira mu 2016. Abazume bitu byakwata mpola toyinza leta ka video kamu njaleta endala nga 5 eziri inspiration. Mbagade katuwano nga temwogera. Temwala bya ICC we yagobye misango gye Kasese. Natidde olweru namutidde misango ICC yagigobye baluwa za Besigye zonna ziyadda wandika mie lukwago nga wandikidde ICC ku Kasese simanyi winikiza simanyi bawandise era simanyi Kasese. Once you try to remove a government bakukuba in number era yo government egamba obabadde bagala yuwa government naye kati gwe naye ICC Kasese ICC yagobye ebintu bya Kasese kati erero mu mubanjaji generero mu mubanjaji Abamerika balina olugezigezi nkugambye wano just mu Manila bagenda omusajja yatema abantu abasiramu emikono ne bamutekako sanctions n'amala n'awangula akalulu. Today abera mu America nabo. Omuntu eyalagirira Saddam we yali abera Miami. Abakazi abalinga bakuuma Gaddafi babera California. America bwetyo weyononensi system kubanga yo eino providing a service ku country. Emalo kono na Libya neleta ba constructor. Mulaye batyo firo abajasi tuli bukambwe nnyo ku ground. Tulinga bu Vietnam. America ejja twesimba mu ejja kitega nti tuli bukambwe.
Bagala nnyo mbagalira ddala tunyumizaamu ku Sande banzibye buli wamu bamenyeemenyeewo bandekeddewo ludo bandekeddewo ludo n'awaadi okitegeera baleseewo awaadi yange awo ne ludo kebo ne bazikutuloma njagala nnyo ludo bayiseeri balinnye eddala ne bayiteeyo nga siriimu ne babbawo TV kale TV yange kyekyobugagga kyange kyokka Mukama Katonda kyokka ne bagibba kyano 6 ne bagibba byansi byakuleka kasita ndi mulamu kansenguke kyekirungi kyokuba omupangisa kati awo obeera wazimba ennyumba oddawo osigala. This is why I'm clever. If I did root this house, I would still be here. The thief would come back. Now, since I don't have Muyenga, instead of Muyenga, yes, I'm going to Muyenga. I will be living there. Since I could be people power, but him, yes, bagala nyumba agalira ddala Mukama Katonda w'amaanyi ebyo byonna bibaawo mu nsi tusaba busabe nti wasigadde oli mulamu sinze nzekka soosoo okubbibwa abantu bangi babbibwa emisana n'ekiro sagala kugamba nti era ndi awo ndi munakuwavu nnyo nedda nze isima am used to poverty. I've been poor since 60. Poor abroad 46 years. I came back with 300 shillings. I'm used to poverty. Yes. N'olw'ensonga eyo kambeerekereze Mukama Katonda w'amaanyi tulifuna ebirala tetwaba na bu TV simanyi decoder gasiya tulifuna byali tebinnajjanga tulaba ki kasita ludo waali. Yes, kwagala nnyo mujjukire fe aba Kombaga Constructions kombaganga n'abakozi bange tusiba wallpaper tutekamu pavers, cameras, installing gates, tutekamu laser wires, electric fence, tukola wallpaper, tusiba buli kintu, bali fast, bali ambo, teri kiyinza kubula, tutunda amataka, tunoonya ennyumba, byonna twabiyingira. Once you're a construction company, you do everything. Nenga bakasitoma bafa abalungi saagala mubemu byabufuzi teweekubiira. Nze isima ne wonompa omulimu ng'oli wa people power nja gukola neritegeeza nti nja kuwaana president not at all. Ebyo birala. But I will do your job honestly. Cause mulimu. Kyekimu n'abeenaalemu. Nemmwe abatannampayo wadde kyakukola wadde mbasomedde mumpite nze wenti wendi nze ne pointi zange 3 tezibadde zakuvoola zibadde zakuteekako bantu limiti nti mpa abantu ekitiibwa okuviira ddala Kabaka Katikkiro ba prime minister ba ministers abakulembeze ba regional leaders abanaddiini mu capacity yammwe ne teweeteeka mu capacity ya Allah onteekeko amaanyi as if you are God. You are not. You are not. God aliomu Allah. Yes. Kati akitutte obubi kina ononsonyiwa naye ng'akitegedde ndowooza you conquer with me. Njagala nnyo Buganda, njagala nnyo Ssaabasajja. Sisobola just mulaba kubanga ndi mutabuliiki. Saagala ate muvoole maaso ga with respect. Nja kusigala eno mukubire kaki kajjambu kuba sisobola ddiini yange tenzikiriza mufukaamirira. Ekyo bw'onookitwala obubi deni gwe obwongo bwo bunafu. Nenkugamba ku owekitiibwa Nakibinge abantu basusse buli wookola topic ku Nakibinge ne oba oli mutuufu era never don't. Nze saagala muntu anterawo mbeera ya intimidation. Saagalira ddala kubanga nze mmanyi Nakibinge is an ordinary person. Yes, is a leader of Islam fraternity which I belong to. Naye ate saagala nnyo mulabe nga Katonda. Nze siraba bantu nga Katonda, za bantu mbalaba ordinary as you kuba mmanyosa era oyinza okukeera nga toliiwo. Nenzija nenkugamba COVID-19 ali very serious. Nenzija negamba nti abakulembeze ku secretariat y'NRM bali unfair. Era be baviirako abantu okunyiiga. Toyinza kugamba muntu nti ayimbye ebisanja 3 naye nga n'amafuta ate omulumya wabula yazze eggulo n'omuwa emmotoka ya $8,000,000 nga mpya. Okitegeera it's just kireta stigma mu bakozi ne obanga oyina abakozi awaka ne b'abaana. Toyinza kugamba abaana babaddewo ate gwe baleese eggulo okuzaalibwa ebbali ate ye bamuleeteddeko emmotoka. Mweddeko
Madamu Lumumba obubaka mbukuwadde with respect. Madamu Namayanja obubaka mbukuwadde with respect. Mukulu Tango Odoyo obubaka mbukuwadde with respect. Mukulu Dombo omwogezi naawe nkugambeko in respect. Haji Moses Kigu in respect. Mubeere mukono omutima ogw'amazima. Temuyinza kumbuliza ndi muzungu partly I can't believe in that kind of unfairness. Tugenda mu firudi abalala babawadde emmotoka za firudi. Fe ate tulina zaffe ate ne bwefa tonyambako tompayo wadde eza galaji tompa naye era isima enalemu kuki fe tulinze ndi ku Museveni tovola abantu abamu ngena wagira bapata endala nzabe enalemu mbabuulira mazima mukimalako akwagala tubayiriddewo omubiri ne banziba buli kintu ne bamenya ennyumba wabuzeeyo ogukulembeze gwenalemu gwonna ogunkubira ku simu galega gatwe isima tompita saagala gasiraani tompita wondaba tonnesinisi zakaaga nnyumba manyi isima ndekande ku Museveni onkoledde ki tuyiwa w'omubiri ne bamenyera ennyumba tewali n'omu kweza embwa yankubidde ku simu naye gali eyo galega togeza nonkubira essimu nomanyiira mbusimanyi oli mukulembeze w'enalemu wakolawo ki nga ngenze mu field ne bamenya ennyumba yange wakolawo ki kireega ogutwe wakolawo ki togeza nomanyiira ojja kumpisa njaga twala eri ogubuto gubonna bazimba agabuto n'agatwe eni ndabe omuntu nga bamenyedde ennyumba tolina essimu gyonkubidde tolina kyonkoledde atogeza onja samire nti simanyi byenaalemu ojja kakasa tonja samira tonwamu omuntu enanja samira ennyumba ya buli kintu bakimenye buli kintu nenanga tewali wadde n'ogo ogukulembeze gwenaalemu ogulina kyegwaŋŋambye naye nga bonna balina ssente tewali n'omu kati oddemu nsinikira ebinnyo mbwe simanyi gezaako this is King Kong.